Thank you.
osobola okubayita muntu nsolo. Osobola okubayita muntu nsolo. Be babadde mu drone eri. Akafini naawe oli nga tobitegedde. Oba tobaddewo nga baakatuuka tobitegedde. Ne basaba bayitewo ne bagaana. Embeera bw'ekigwa eri kugambye abatuuze bo basazeewo balinde pulezidenti waabwe. Kampala tujja.
Thank you.
Thank you.
vana sharinga chichiye nenga tuli tuli mulubi jetu bya Kampala tuli mulubi ji omulungi alaba omukisa TV naye yes ninakabuza katono ekigano sharinga live yange eno chichiye era oba bade tuna followinga ekigano followinga chichiye Yes, mpozi omulungi aliko owomukisa TV sisobola kuva waggulu nga soogeddeko kukwatibwa n'okusibwa kwa munnamawulire munnaffe Bobby Lash. Bobby Lash yakwatibwa ekamoli yasangibwa mu restaurant ngaalya mbere ngafuna breakfast of course nakwatibwa ne buli kati ali mu
kukomera ekamuli yesterday babaleze mu kkooti naye ne bazaayo so tukubirira ekikolwa ekyo nga mukeeti ya Museveni kyokola atokukwata banaolulaakyokwata bunamawulire kama abadde press gabet yakuteganye kisize nsonga kye mukwasa se ekitiibwa byotayagala akabalinge so n'omukwata just because like that yes waliwo abuuziza ate bobi yanga yakwahe naye bannanga ate polisi yakamaze bukamazi kucya Bobi Yanga olaba engatto za Bobi Yanga zebamukutte nazo ezamagye gyebujjako okubeera n'ekintu ekya redi mu Uganda muno gugenda beera musango ng'okusanga n'ekikopo bakugamba kikopo ekyo kyamagye era obunanibwe osangibwa n'obukwalefu abambala bunika ka redi bagamba kamagye gyebujjako awo okubeera n'ebintu bya redi kati mu Uganda kugenda bamusango obasinga otunulire engatto zebakutte ne Bobi Yanga mbu zamagye
Thank you.
binya kambi balage ko mubirabe Simanyu, tu lui mets l'indé à ton côté. Non, malheureusement, il y en a un qui a l'indé.
Thank you.
mukambi mukambi omwana taterera alinga yakwata kunazaala Okay.